challenge of finance. Mr. President, you promised us to get 2 million each DFA. We got 500. Me as in bad, I got only 500. I hear 500 landed villages down there. Ensimbi entono ennyo eziweerezebwa ku disitulikiti okuva mu FUFA zakebbula ly'ebisaawe ze zimu ku nsonga ezinokoddwayo ng'ezikyazingamizza enkulaakulana y'omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga. Abakiise mu ttabamiruka wa FUFA bino babitegeezezza mukama waabwe Engineer Moses Magogo baadde bamukwasa ekisanja ekyokusatu nga tavuganyiziddwa mu kibuga ky'Embale. Ssaawa lya kaakati tosobola kulwaninga football nga tewali bisaawe. Betulula Kampala namba mbulira wawe tuyinza okubira kapi kujja ku kulwala bulwazi sukali nga tuwekwese mu bwake dibiki okubanga kumpi buli kyalo tusobola okulaba nga kulika ekisaawe ekisambibwako mpira naye tutunulya ne levels endala ennene nga bw'okimanyi kati ngaffe mu Buganda tulina lugazi tugitunuulidde so nga ate kadiba iyo naye tuli mugiteekateeka kugwayo. Wabula bano bamativu nti enteekateeka Magogo z'abanjulidde nabo bakuziganyirwamu. Titwagala kwongera kuggumiza omupiira nga ekyemizannyo ekisinga y'obunene mu Uganda. Naye nga bwe tukola ekyo tuba tugulawo n'akatale akalala eri abantu abo gye tutwala omupiira mu makaago. Tugenda kuba nga tukozesa television okulaba nga tutuukawa mu makaago. Ekyokusatu twagala kufuna omuluzungu ekyebandiise Sporting Excellence ku ttiimu zaffe. Naddala ettiimu z'eggwanga, kilabu ezikiikirira eggwanga ebweru wa Uganda. Ebintu ebyo bisatu singa tuba tubituuseeko kiba kitegeeza nti ttaamu eno ey'okuna ate omupiira tuguggye we guli ne twongera ogusukulumyako awagguluko. Kuba tunulya hat-trick program nti egenda kukirira mpaka ku even household okulaba nti buli mwana yenna ali mu ggwanga asobola okusamba ku ki kumupiira. So ffe kigenda tuwa omulaka kigenda okutuyamba ng'aba youth okulabika nti talent development yeeyongerako era eyongerwa okuzuulibwa okujja ku platforms ez'enjawulo. Magogo wakusigala ng'amyukibwa Justice Mugisha, Darius Mugoye ne Florence Nakiwala Kingi. Sam Mpoza, NTV.